Katikkiro. Omutonzi olw'obulamu n'ebyo byonna byatusobosezza okukola mu mwaka ogutuyise n'okwewaayo okulambika abantu baffe obulungi okuteeka mu nkola ebyo okwegatta gwe musingi gw'obuwanguzi bwaffe. Ndowooza ensonga eyo njagala okugiddamu, okwegatta gwe musingi gw'obuwanguzi bwaffe. Kyeyoleka bulungi mu kulwanyisa endwadde ya siriimu nga tukubiriza abantu baffe okwekuuma, okwekebeza n'okwejjanjabisa era n'obutafuuwa nnyo sigala, era Katikkiro bwe yagambye. Oba obunywa ennyo emmindi.